Omunnayuganda agula data ku ssente zize z'akoze mu bulumi mu mbeera yonna tayinza sasulira ate bintu by'akozesa ku ssimu ye. We cannot be paying for things we use on our phones. Those things are none of your business. Application yonna gye mba ntadde ku ssimu yange is none of the government's business because we already pay tax. Kati kyetubadde tusaba abantu bonna abayise ekintu kino njagala baddemu amagezi kubanga abantu bakulu. Muli bantu bakulu mulina okula mu bwongo mukule mu kutegeera mukule mu kumanya. Muli bantu bakulu nkiddamu. You are grown up people who need to represent us as young people. Mutu inspiring tubeere nga naffe tufuuka ekintu ekinene. Naye ate ffe kintu kinene ate mu abatategeera. Tulina problem nti tuli mu nsi etatufaako. From way back tubadde tuwogera. We are nice. Omanyi omuntu wakumma emmere osobola okugamba nange lwaki temumpa emmere mpola mpola. N'omala n'okonkona ku luggi ne bagaana okugula naye balya. Naye bakummye emmere. Bakimanyi ogyagala. Tugenda kusamba akajji kubanga temuyina magezi. Ekyo nkiddamu. You are not thinking. You are thinking ndowooza mukolera ku impulse ng'omuntu bwe yeekyusaamu bw'ati katono nga badde tamanyi nti agenda kwekyusa so temumanyi kye mukola. Naye mukule kozi bino ebintu temubya upgradinga. Applications ezo simu abaazikola temuza upgradingangako temuzitufunirangako kozi tukosa data waffe ziteekako ate si zammwe bali mugenda basasula ssente mmeka bannannyinizo mubasasula ssente mmeka. Do you pay Facebook? Do you pay Twitter? Do you pay Instagram? Temubasasula wabula ate tubadde tubasasulira data ono gwe tukozesa data naggwawo n'okugwawo n'ogula omulala. That is tax. Tugula ne tugula ne tugula ne tugula. We are using these things over and over. Naye kati bwe tubanga tubikozesa bwe tutyo mufuna ssente nnyingi. Kati zino mwagala zaaki? Ogwo mululu. Mwagala zaaki? What do you want that money for? Ensi endala zina wifi buli wamu. Wano Uganda ate yagala taxinga ebintu bye tulina okukozesa nga tufunye wifi. Bannange mukule muli bantu bakulu. In fact tukyababanja ne wifi. Muli bantu bakulu tubabanja ate mutujjako ssente ze tuyina. Mwe betubanja. Obubbi bwandikomye mu Uganda. And respect us bambi. Because tubateeka mu bifo ebyo mutu representing bulungi. Ate mbeera nga ate temutu representing bulungi nga mukola bukozi ebintu bye mwagala okukola nga temusose twebuuzaako. Bannange temutegeera tusinga. Muva muffe naye muva eyo yonna gye muva nga muvudde muffe tuli bangi. Tuli bangi ffe ng'Abannayuganda naye mmwe muli batono eyo. So mbanga mulowoozezza ng'akakundi kammwe ne mugamba okay katuwanike emikono just because gwoyina akakundiko. Bannange tuli b'amaanyi abamu kufa abayimbi tu inspiring abantu baffe ne tubabuulira kye twagala obbabuulira ne bawuliriza. Abapolitician abasinga mugenda ne muteekawo buno obuntu wamwe nga muyita abantu bajje mubawulirize. Naye abantu bano be muyita muba babawa ne transport bajje mubawulirize. That means babawuliriza kubanga mubawadde ssente. Ffe bannange tetusasula bantu. Tetusasula bantu. Abantu baagala bye baagala. Be batusasula ate ffe tujje tubayimbire. Kati bambi mutuwe ekitiibwa ng'Abannayuganda generally ffe naffe ng'abayimbi tu representing abantu baffe cause ffe eddoboozi ly'abantu bye bawulira bye tuyimbako bye twogerako. Kati tetuwagala kubeerawo ng'ate tutudde twerabira abantu baffe abatuteekamu akatono. Tusigale nga tutunulira politics ng'ebintu ebitatugasa. This is political. Ebye mulimu mugamba mbu simanya. It is not really political. It is because policies ezo zikolebwa by politicians. They are done by politicians. I cannot say mbu tekiri political. Bannange mutulaba wantulera ne tusirika ne tuteekayo obuntu bwa jokes comedy. This is not a comedy show. You are not going to disrespect us. And you are not going to give us a tax that is illegal. It is illegal. This is not a just tax. Yemugezaako teekawo mutaddewo ekintu ekirungi. Bannange temukuba bwambwa ddagala lyangatto. Tumwagale. Respect us and stop this nonsense. Thank you so much. They call me a pass.